Onoonye somere na kubangulira omwana watu kagane n'omutindo gw'ensi eno. St. Albans Junior School, Day and Boarding, abasangibwa wa kiswa kisimbiri, ky'ekyokuddibwamu kyo. Basomesa abayizi okuva ku nasale mpaka ku kibiina eky'omusanvu. Baina ekifo ekigaza obulungi abayizi mwe beegazanyiza, baina computer lab, school van etambuza abayizi, baina dormitories enzimba obulungi, n'abasomesa abakugu mu kye bakola. Basomesa ko curricular activities omuli okuyimba, wamu n'okusamba omupiira, baina standby generators singa amasanyalaze gaba gagenze. Okwewandiisa okw'abayizi abapya kuguddwawo. Gw'ayagala okumanya ebisingawo bakubire ku noti 753-322-4-7 oba noti 753-542-6-3 oba bakyalire ku ssomero lyabwe erisangibwe wakiso kisimbiri. St. Albans Junior School, we nurture potential. Obadde okimanyi nti okuleka ettakawo nga tekuli kiriko kyekiviiriddeko kibba ttaka. Kaakati Abalwazi Forestry Limited bakuleetedde pulogulaamu eya kalitunsi era ku ttaka lyo sasula miliyoni 2.5 buli yiika bakuteekateekera ettaka bakusimbireko emiti ate bagirabirira omwaka mulamba. Ku miliyoni 2 giba myezi 6. Bakutegeeza nti sezoni esooka omwaka 2023 egguddwawo bookinga batandika okuteekateekera nursery bed. Basangibwa Kasangati ku Buyinja Zone. Osobola kubida koku noti 7-3-2-8-3-3-9 oba ku WhatsApp ku noti 7-7-9-9-3. Bookinga kati sizoni ireme kuyitako naye nga teweerabira Lwazi Forestry Limited. Akikwanyiza sebo obulamu bugamba butya? Obulamu si bubi. Abitex nga bulijjo abe musinguzi ge manya gange ani Ebo boy. Akanya kalimu. Aka gobasiba. Ganyi erinya lerale lya manyi obensonga yale ya manyi. Nane songo mara solo jikola. Saba zino. Nga ba promoter bonna mugwanga. Na dalabe gati ya mu NPA. Unako olwa leero twagala okutegeeza eggwanga lyonna naddala mu nsiike ya entertainment naddala ku saidi yaffe yaba promoter nti tufunye okusomoozebwa kungi okw'amaanyi nga kuyingira mu bizinesi yaffe y'okuteekateeka ebivulu. Okuteekateeka ebivulu kwafuuse omulimu ogukyasinze okubeera expensive ogw'ebbeeyi ennyo. Abantu nibafuna promoter nafuna abantu naye nga ali mulosi ngate bapatana baffe tugeze nga abayimbi nga media abebyumba bandagi bifo nibabanga baganywa okubeera awamu naffe era olunaku olwaleero nga ndi wamu ne bammemba banga basinga okuba abangi tusazeewo tusooke tuwumbuze okuteekateeka ebivulu okumala emyezi 3. Era ensonga zino tugenda zoogera mu butongole ennaku z'omwezi nga 23 mu lukiiko ngaggadde lye tugenda okutuuza nga 23 kalenda. Era tuyita bapromota bonna mu ggwanga okujja ku kalenda ennaku z'omwezi nga 23 ensonga zino tuzonda tuzitaanye nga tubagamba lwaki tulina okusooka okuwummuza okuteekateeka ebivulu. Tusoke twetegereze ensonga ze tugenda okwogerako kolomba. Naye ng'ensonga eri ku mwanjo ya Revenue Authority, emisolo gye tutaddeko ekigambo ekituufu. Abantu baffe abatambulirako omulimu gwaffe tebamanyi butyabe basasula musolo. Kubanga ekisooka promoter tugeze nga bajjo event ategese oba keti oba luba. Bateekateeka ekivu asobola okufuna millions 2 ng'enkuuka yafunye miliyoni 2 naye ng'ali mu loosi miliyoni 15 naye ng'ate omulabi ye alaba promota ekintu akikubye ate nga revenue bejja ejja nga nkambwe eyagala musolo. Abantu baffe abasinga abatambulirako ekivulo okukiyimirizaawo tebasasula musolo si lwakuba nti tebaagala kugusasula naye tebamanyi na ngeri ki gye balina kugusasulamu. Atimba baana akuba baana tumuwa sende saina receipt
akola obulango abayimbi abasinga bonna tebatubali siti ninga sente zibawa mu kifo kwenyini nyini abamu tuzibatera ku mobile money naye ate revenue bejja omugugu eguteeka ku promoter Revenue Authority, aba revenue, bo omulimo gwabwe kirabika bazze kulwana kulaba nti promoter ava mu business. Kuba tusobola kulaba promoter ateekawo business n'ofuna omusolo, business ebeezaawo abantu, ate n'omuteekako embeera emugaana okuteekateeka ekivvulu. Kubanga essaawa zino tetusobola kuddamu kuteekateeka kivvulu. Nga revenue abantu baffe bonna abatambulirako ensonga ng'oteeseteeza ekivvulu nga tebategedde nsasula ya kusasulamu revenue aba revenue buli muntu babadde bamutwala lulwe najja n'omugamba nti nfunye abantu mutwalo gumu ntadde nfunye millions 8 n'atwala akasente nga akatwala ku magoba ne kati tebakyafa ku magoba simanyi revenue kyegenderera tebakyafa ku magoba baagala sente zenyini nyini zokoze ate kwe baagala okutwala for example nsobola okwewola millions 10 mu bank kiba kitegeeza nti benziteeka mu concert mbanjaga 10 mwimu okudda waggulu naye yo revenue bejja eyagala ne sente zenyini nyini zeneewoze ate kwe beetwala 18% tugenze okukiraba nga tetugenda kugenda mu maaso na mulimu gwaffe ne tusalawo tusooke tuteeka ebikola wansi gwe promoter alowooza nti kyetwogera tekikukwatako ng'oli wa ddembe okuteekateeka ekivvulu naye ogenda kukyerabirako maaso ku maaso waliwo promoter omusijja mwogera mannya yajja n'ebigendererwa bye wano najja n'apaza abayimbi ssente za waggulu naye teyamala mu system wadde myezi esatu yagwa takyasobola wadde okuba bbaana emu takyasobola wadde okuteekateeka kalioki naye yajja n'atulaga nti ffe ba promoter abagundidde tuba abayimbi tuba wa sente entono n'akiyingiramu naye yamaliriza tamazeemu wadde emyezi ebiri okakasa muyimiriza ebivulu bane valentine yasembedde oyina okakasa ne bapromota bokulembera te banaagoberera ensonga nga bwe president yogedde tugambye bulungi nnyo omuntu atagenda kugoberera kiragiro kyaffe eky'okugamba nti tuyimiriza ekivvulu waddembe okuteekateeka naye waliyo abaali bateekateeka edda naddala nga valentine baddembe okugenda maaso naye kye tusinga n'okwagala ennyo ba promoter twagala tusooke tuwummulemuko abayimbi abagamba nti tubabba abayimbi abagamba nti tubabba bafuukemuko ba promoter bategekemuko balyoke balabe embeera gye tuyitamu bagenda kukizuula nga bo abayimbi bagenda kweteekateeka bamalirize nga nabo bennyini tebasobola kwewa ssente balyoke bategere nti tuli basi tubadde basajja bazira for example waliwo muyimbi bamuyita Eddie Kenzo Musuza yabadde ku TVM n'atuyita baddimota muno musajja wammwe musimanyidde luzungu nabadde ndowooza ekigambo dimota alina ekitiibwa ekirala kye yatuwadde atusoosowaza nagenze okunoonyereza ng'ekigambo kitegeeza kukakkanya kitegeeza kuzza mabega Bwana Enzo Musuza, Eddie Kenzo Musuza, nsinziira ku TV zino ze ntunuddemu olwaleero, baddimonta abantumye okutegeeza nti toddamu kubakolera basobole okufuna emirembe. Kubanga Eddie Kenzo wakozesezza olulimi olujjolo nga bapromota be wayise baddimonta abamaze emyaka 20 mu system. Ateekateeka ekivvulu n'akiteeka millions 15 nadda awaka nga talina wadde ssinji 5 naye ng'asasudde media akulanza ayongedde kuli ku bulandi yo ate n'ojja ku kifo kwennyini nnyini n'akusasula nga era betwakusasula nakusasula ku Freedom City nze navuddewo na bizibu bajjo yakupangisizza ku Christmas ku museum yavuddewo na bizibu yakupangisizza ebuloba ku lusooka omwaka yavuddemu na bizibu gwe ayita ba promoter ba dimota eyakupangisizza Eddie Kenzo gwe ndiko gwe njikakobera ekyokulabirako eri bayimbi banno n'abala tujja boogerako nalabye ono omulala bamuyitaano ono yali bawa wanina lozi yani ono producer daddy andre oyo sigenda kumwogerako kubanga
ye muyimbi wa social media ne mbivulu chovola bat tubampangisa usigena mwogera ko bademo kwogera byayogera kubanga tumpangisa olwensonga taina nnyo kyali mu bivulu byaffe nkyali ku Edikenzo Musuza promoter yakupangisa imukono enyumba ye bagitutte feboyita badimota ebizibu byetuzitamu tukuwa sente gwe promoter singo kutwala sente nnyingi wano naye ate go singo butakola sente mu Uganda. Edikenzo Musuza. Esawa zino njagala topic ebireko Edikenzo. Era sitwagala abantu balowooze nti ba promoter tuyina olutalo lwonna ku muyimbi. Naye ba promoter tufunye ebizibu bingi nnyo nga tusasula abayimbi. Teriyo promoter, teriyo muyimbi gwe babanja. Nga bamubanjala kuba promoter yamutegeka ebivulu bingi n'atamusasula. Nebe nteekateeka ekivulu ne kinsala. Era artist babanga abadde mmanja kakadde mu ataano. Ngate mulanze Edikenzo wakoseze ekigambo n'ogamba abo badimota siba promoter badimota tetubakolera tukusaba Edikenzo Musuza tukwegayiridde badimota toddamu bakolera kubanga gyokoma okubakolera gyebakoma okufuna ebizibu byesigenda kuyingira nnyo munda ekisooka sente ngabo zisaba era kumpi bozitwala n'ofuna abantu nga bangi nnyo naye nga te ekitundutundu ky'essente eky'abantu abazze mu konsati eyo kumpi okitutte. Edikenzo Musuza n'abantu abakufaanana abatuyita badimota tubalekedde ebivulu tukusaba nga wagambye nti tetulina capital nti gwolina capital tukusaba otuyambeko oteeketeeke ekivulu ofuna amagoba bapromota ge bafuna. Kati n'ekirala kyenjala okugamba abawagizi baffe okufuna abantu mu kivulu kyanjawulo n'okufuna sente. Festival ya Edikenzo y'ebimu ku bivulu ebikyasinze obutakola magoba. Ne lwakuba nti omulabe kamera za Facebook zitulimba. Eyo concert yali mu myunizi nga 2008. Naye tiyaweza abantu bajyamu sente ezo. Naye omulabi ye aba alowooza nti akikubye abantu bazze. Essaawa zino bakozesa nnyo ekigambo nti bimanga ebivulu bibasaala lwaki temubivaamu. Ekigambo ekyo omuntu asobola okirabanga ekituufu emabegako emyaka nga 10 emabega tubadde tuteekateeka ebivulu 8 omukaaga nebifuna 2 nebisala ne kaakati bwotegeka 8 byonna bikukuba y'ensonga lwaki tuvuddeyo nitukugambe mu abayimbi abalowooza nti musaana sente tezibasaana si mu bubi era tetulagira promoter yenna kugamba nti ono muyimbi muwe miliyoni 2 naye enteekateeka ebivulu bye tukola results zetufuna zeziraga nti gwasabaka kadosana mitwala abiri gate gwasana mitwala abiri gate gwetusana waddo kuweba waddo munegwe nusu kumbere eno tujetegereza ne tujekenenya Edikenzo Musuza muyimbi munene mugwanga kitufu naye asana milioni 5 ekinene nnyo mu Kampala 5 ku mukaga 5 ku mukaga ngagenda kuyimba ki ngagenda kuyimba CD ne babangira agera kutamane bandi ye ngate concert yiye agiridize ne bandi ye ngagura kuteka kwa bagenda okumuwerekerako aba osobola okumuwa myunizi 8 ku musanvu baba kusedde nnyo myunizi nga mwenda bo banga ogera ddala kunonya sente naye akugamba myunizi 10 n'omaliriza nga ogenza okutema atema nali ku Freedom City nafuna abantu mutwalo gumu 12 naye sente zino nzina nga benazifuna 60% yagenda mbayimbi na yene benafuna ekizibu tewali n'omu ya posting agamba nti Free Abtex okujjako Chris Evans Rain Maulana Rain ne Madwa Tandichiko katono ni abe even no byogedde ku kenzo era ishiba ya video na agamba tamamanyi na dala munno gwokola na ibajju tena kya manyi ko temuina chiba yamu omuyimbi yena yenna omukyala gwe bayita Ashiba Kalungi nze nkimanyi ekyo yakyogedde mu mbeera ya lwali na yakimanyi nti ba promoter tuli mpaji mu music industry botunulira sente Shiba Kalungi zafunye mu concert zamwe ba promoter era botunulira ebivulu Shiba byetegekedde bibalibwa ku ngalo ekitegeeza nti Shiba oba muyimbi yetaga promoter bavayo nakoyesa ekigambo lwabadde lwali nkitwala nti lwabadde lwali ne Shiba manyi omugaso gwa promoter tugambere raka kokuru mukatade kuyala ena kenzo eka URA ruzungu lonyogera jeruli URA abasajja abasolozi b'omusolo baganya okusomesa
amantu abatambulira ko mulimo gaffe bo baagala kigambo kimu kujja mulya ku miryango kusoloza sente naye abantu bafa batambulira ko omulimo gwaffe tebamanyi kigambo musolo bakirize bagane esawa zino ekivulu kya Christmas kya bajjo yakola sente ntono nnyo minuzi 2.5 tubaddeyo olwaleero nga bakulaga yateeka mu minuzi nga 8 sente zine zifa naateekawo omulimu abantu ne bafuna emirimu radio ne zifuna emirimu ebyuma ne bifuna emirimu abantu ne basomba abantu nga babatwala mu kivulu naateekawo business ne URMF na business ne kati kye bakola ate kikulaga nti kigaana ba promoter okuteekateeka ekivulu olw'ensonga nti nze gwe bateekako olukongololo kw'omusolo nze nnina okusolooza sente z'omuyimbi omuyimbi akolera emiliyoni bajja nga tetaba kusayininga lisiiti mugamba nedda teekako emitwalo enkaaga egyaki ejja revenue omulimu gwonna gwonna bagutadde ku nze ng'ate revenue eganya okuvaayo okuteekawo okusomesa abantu abantu bafe abamu balina talenti basoma nze ebbanga lye ntekedde ntesitese nange VATC gimanyi ebbanga lye ntekedde ebivu nsasula busasuzi ne sibimanyi kati ate bano abaana bakuba bbaana tutunule ddala kituufu muyimirize ebivulu era mugenda lyawa olunaku olwaleero tugenda kulaga abayimbi nti tusobola okubeerawo nga tutesitese kivulu era tuli tuyimiriza ebivulu olwaleero ateekateeka ekivulu okiteekateeka on your own risk twagala kusooka kutereeza nsonga za URA era bapromota bemumanyi ab'ensonga n'abatali ba nsonga tubategeeza gwe liwaddembe okuziimuula ekiragiro kino oba okugenda nakyo mu maaso naye bona akiziimuula gwe kenyini nyini ogenda kwerabirako nga kikutuuseeko tugambye tusitopinze ebivulu okumala emyezi esatu details ezisingako awo mujja zifuna mu lukuŋŋaana lwaffe lwe tuyise nga 23 ku kalenda omwezi guno Eddie Kenzo yendowooza mumaze yatugambye nti tuli badde moota ne tumusaba Eddie Kenzo tuddamu okukolera bapromota baffe enjala kubanga gw'omu ku bayimbi abasinze okuleetera bapromota ebizibu kubanga buli kivulu ky'obakolerako waliwo n'omwami ow'embalala yapangisa Eddie Kenzo nga expense alina okugyayo sente z'emiyoni z'insanvu bye yasolooza miyoni za 5 n'adduka era ali mu mabanjo bwe yatunda na nte weeyo mbalala Eddie Kenzo bapromota bamupangisa 100% abafuna abeera 1% abasigadde bonna babeera mu loosi tuyambe Eddie Kenzo toddamu kukolera badimota nga bw'otuyita Onoonya essomero omwana w'omwana afuna ebyenjigiriza ebyannamaddala eddungi nga likwatako buli muyizi ssekinnoomu okugyayo obusobozi bwe eritakoma kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo Garfield Nursery and Primary Schools Mpererwe ky'ekyokuddamu kyo Garfield esimba talanta z'abaana tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati Garfield omwana emusomesa bw'alabako era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna mbayita okuyingiza abayizi abapya kwatandise dda Garfield every child every chance every day oka polisi ya fenungi ennyo eyogererwa omwami gwe bayita enanga mwogeza mazima ayita drone n'agiyita akamunyenye ebigambo byayogera binewunyisa oluusi kubanga bapromota tumanyi omulimu tumanye ekyokukola ambulance ebeerawo era polisi tesobola kukuwa security nga ebintu ebyo ebyetaagisa concert okubaawo nga tebiriiwo ekisooka yo polisi obuntu bwayo buwoko thuru bwe baali badde bubala abantu n'ebiseera ebisinga babuleetaga n'okukola nabo tebukola kaakati bagenda kukozesa bukugu ki obugamba kati theatre egendamu abantu 5 abantu baweze ekisooka tetulina theatre ntongole wano eraga abantu balina kubeera mu kivulu bakozesa maaso ne bagamba ekivulu kijjudde ne baggalawo poliisi yennyini teyina bukugu busobola kubala abantu bali mu kizimbe ffe ebbanga lyonna lyonna tubadde tubeera ambulance tesobola kubeeramu basiisi ba byennyanja era mulina kubeeramu bannansi n'abasawo era ambulance tubadde tubeera nazo poliisi tesobola kukuwa nga tolina bisaanyizo mu bufunze bwana enanga ayogerera poliisi olwaleero yasangiddwa talina nnyono oboolyawo kyakwogera ku nsonga eyo n'avaako abeeko kyayogera naye ng'ebisaanyizo byonna byonna tubeera nabyo era ffe bapromota abasinga okuwa ekitiibwa amateeka era tugagoberera kubanga twagala nnyo omulabe waffe azze okulaba endongo
ajje mirembe atadde yo mirembe agambye bunda abayimbi okulanga abayimbi bana balina okuba abayimbi bana tokendeza kokwamu abaviraka abantu okuwanagala n'okukola obuvuli kakati njagala omwami enanga aveya agambe nti ekivule kyali egindi abantu baalwana olwokuba abayimbi tebaaliyo kituufu eri abayimbi abalanga abayimbi ne batabaawo naye ensonga erwanya abawagizi baffe nga abayimbi tebazze ekyo tekitera kusangika mu mwaka kibalwa lumu naye kyenjagala amanye osobola okulanga omuyimbi n'alwala omusujja n'atajja ekyo kyo kibaawo osobola okulanga omuyimbi nga be walaba alimpa n'agwa ku kabenje n'atakola ki kubanga omuyimbi muntu asobola okulwala asobola okufiisa asobola okufa naye nga enkola yaffe tulanga omuyimbi abawagizi baffe tusinga okuwa ekitiibwa tuba tulanga abayimbi bajje bayimbe basanyusa abawagizi baffe lwaki siva ku interview okusinziira ku listi ya bajjo si listi ya bajjo e listi ya abapromota kubanga bwe bakugamba nti osobola oku osobola okulima ennyaanya emubende oli waddembe okugamba nti ekisawo ky'ennyaanya nkitunda emitwalo ebiri kubanga gw'obeera wazeerimira naye ate b'oziguza bwe bakugamba nti ennyaanya z'otuguza zitusala zisaana 12 okkiriza obagaano olina okugendera ku mbeera z'abakasitoma bakugambye nti otusaba 2,000 naye 2,000 ssente ezo tezikola ki tezivaamu bajjo lisiti gye yakoze tukkaanya nayo naye ekifaananyi kye twayagadde okubalaga nti ssente bapromo abayimbi ze mutusaba temuzigyamu era temuzikola era abantu abamu yabawadde ssente nga nnyingi naye kino tekikoze ng'omuntu oba obeeraawo ng'olina mukwano gwo kubanga balina gwe yataddeko miliyoni 3,300,000 naye nga ono yakolako guruupu bw'agamba tuwa nga ssente ezimujja gy'ali azikuba ne bazimuweereza awaka ku hoteeri ekitegeeza nti sho gye yagendanga zaali zikola ki zaali zisala nga tafisa wadde 10,000 kati bwe tukugamba nti oyo ate y'alina okuwa ssente omulange baba abantu bakitwala nti tuba tetujerega lisiti bajjo gye yakoze yeeyo abamu yabawadde ssente abatasaana kufuna ssente abamu n'abawa nnyingi nnyo nga tezibasaana naye nga tugendagenda mu maaso n'okufunya lisiti endala abantu bategeere omulama gwe tuliko abapromota bo badde okulembera abamu baavaayo ne bagamba nti be mbadde nkulembera kati sikyabakulembera bo bagamba nti lisiti bakya bagimanyiiko era bo bajasiga babawazirizi balaba ezibagwana kakati ffe betwava waliwo promota omuwe Fort Portal yagenda n'aleeta amachati ge n'agajja eri Fort Portal ng'alina ssente n'ajja n'atandika okuwa abayimbi n'adiibudde ensimbi ne tuvaayo ng'abantu abakulu ne tubagamba nga basiniya ne tubagamba ssente zowa abayimbi nnyingi ogenda kugwa oyinza obutaweza myezi 6 naye yakyerabirako n'agwa kati takyasobolade okuteeka kaliyoki era n'abo abategeka ebivulu betugamba nti ssente z'owa omuyimbi oyo asaana 5,000 bagenda kukyerabirako ddala omanyi bagamba nti obumanyirivu ye musomesa asinga bagenda kukyerabirako ateeke ekivu atereko miliyoni 10 afune miliyoni 2,300,000 bwe bajja okutegeera nti abasajja abakulu be boogera ekigambo kiba kyekyo kale toyanzaabe lwaki temuva